Nimwe baana mwe mbabuulire, bannange tuwe respect abasajja. Abasajja muli bazira. Kuba bannange olaba awo mu kolona, omusajja baagenda ne bamuteeka mu lockdown nga takola, yali akola mu bya transport nga takola, ali waka. Kati nalina akalimu kange ke nnali nkola. Baana mwe nga sitandika kulabirira maka, tulina nno bebi. Ogula sabbuuni, ogula amazzi, ogula yaka, osasula TV, go TV. Baana mwe. Omuliisa breakfast, lunch, supper, kogatta nno n'omuwaako ekiro. Baana mwe. Naye nga mbeerawo n'ennyumba yumba nzekka. Kati ng'ate bwe mbeera nzekka ne nsiriikira nga kati ate oba mbadde ennyumba ki? Siraba kibadde kinyumya, nno nga y'omusajja tannyega. Naye nabituulaawo ne mbirowoozaamu ne ngamba erabika eba stress. Naye baana mwe katangu eddalu. Naye abasajja batulabirira from January to December nga takomplaininga.